tusaba mwenna bana Uganda abade balivinga no muwalo no muveyo mwogere kitufu kuba mubifaananyi n'okusireyinga mubadde ngaba tasobola kusireyinga yekka mubadde musulaba mwenna mu gurupu lwaki temuvaayo kirenifayinga ku nsonga eno kyeyo kyaliwo mwabasindiikiriza munnamu okumusuula wansi bw'aba yeye mukatambi oli mutuufu okitegeera kuba obutambi buno tasobola kubanga abadde yekka akatambi kano ak'okwesuula tekayina bwe kamaakingana kali na buno obw'okulya pati obakitegeera singa abaddewo nti no bamubonyabonyeza bamusibye miguwa bamukoze batya tosobola kugamba nti omuntu yesse olwa depression ng'ate eno vidiyo tulina za pati kitegeeza abaddeko ng'alina essanyu kiki mwakoze munnamwe okutuwa ansi ennyangu mbu yesse kuba buli lunaku tubalaba mugobagana edubayi ono mwegoba n'ono mwegoba n'ono yatubba ono kiki mwamukubye mwamwaba amusindise ki lwaki musindise nnyo ku nsonga eno naye nga mwagala tuteekinge kino batuwa ansi ennyangu okitegedde famire ya Monique erina okubuuza ebibuuzo ebizibu ebibuuzo ku nsonga eno si ansa nyangu nti omwana yabuuse ku kizimbe neyetta neyetta It is the final channel be in the know nga bulijjo tubeera ne President Calvin Kayanja nga atema atema ku nsonga ezitambudde mu wiiki Onako olwalero president njagala tutandikire ku katambi akatandika wiki eno ndowooza kamwana muwala agambibwa okubambu yava ku kizimbe nagwa nakulabako ku mikutu egimungu okateesaako njagala kumanya wawootuuse kikyozudde kyekyali kigenda mu maaso so akatambi ako nakalaba akomuwala eyava ku kizimbe nagwa wansi atera n'ebifaananyi ebikatambulirako ekitegeeza ebifaananyi kuba tetulina bujulizi bumala naddala abo bakatambuza kuba siri omu ku bo naddala abo bakatambuza sikakasa nti balina obujulizi obumala okugatta ebifaananyi bino ne passipooti namba eno ne passipooti kopi y'omuntu katambika nze nga analisiti bwe ntunuulira ebintu bino ndaba nga waliwo gaapu nnene ekisooka ani yali kodinga akatambi ako kituyina okwebuuza era yaliriddawo yali mu kizimbe ekiri opposite yategeera atya nti ono munnayuganda era ne passipooti kopi ye n'agifuna ekyokubiri n'afuna n'ebifaananyi nti ono munnayuganda yennyini ebitali bya facebook byokka wabula n'afuna n'ebya snapchat okitegedde ekiraga nti eyamukwata akatambi yali amumanyi bulungi era alina okubanga n'ekikolwa kye yagenda okukola baali bakyogeddeko wabanga ddala yeye ekyokubiri ddala munnayuganda kyoyo ku komyuniti yaffe nga bwe mugimanyi asobola okulikoodinga omuntu ng'agwa bw'ati n'atamutuukako wano abaana olaba afiirwa taata we oba maama we n'akwata serefi bw'ati neyeeteeka namu nti kituufu muzeeyi afudde omulambo gugguno Naye omunnayuganda ndi munnayuganda agudde wali tetutala abannayuganda batuukawo oyogera bw'otyo obutambi obubadde businga okujja bafunye kabenje nga batuukirawo ddala naye akatambi kano kakoma oli agwa ne yekkatawe ba ne kakomaawo tetasambagala takola ki lwaki nkugandi munnayuganda se yalikodinga akatambi kano nti nkimanyi bulungi teri munnayuganda ayinza kukomaawoka munnayuganda yandituuse n'akwata nako n'atulaga neki ne face n'omulanga n'akuba muyitirivu omunnayuganda bwate wakungubaga tubamanyi bulungi community yaffe tukola ki tukimanyi bwe tukungubaga tukimanyi si kungubaga n'engeri eneeyisa ya amawulire okitegedde bulungi si kungubaga oyogera mu ngeri y'amawulire agakolebwa mu Uganda engeri bannayuganda bakola ku batya amawulire ekirala omuwala ono abadde takola mu nyumba ya muwarabu ebifaananyi bye tufuna biraga sire queen abadde anyumirwa obulamu e Dubai ekitegedde kati neebuuza ddala kyekisobola okuteeka sire queen omuntu abadde mu bulamu fenna bwe tugaana ndibadde engoye Dubai okutuuka okumuwanula waggulu okugwa wansi ebizibu bisobola okubaawo naye sisuubirayo munnayuganda akola bweru asobola kusindiikirizibwa kutuuka ku kisenge bw'atyo ng'ate sire queen
Kubanga senga babadde bana abaana baffe bakadama ali mu kiyumba. Ogamba embeera omulaba mu bigoye byabeeramu ebishali ebityo ebityo. N'ogamba nti ah kirabika kibadde kika. Naye ono nawulirako nti babba sendeze. Sina kwini tabonabona nasendeze biddwa. Afuna bufunyi ndala. Anti katika nkubuulire kino wajja tulaga. Omuwala ono nafunya amawulire nti kituufu yafa. Era kyemanyagala okugamba waliwo akatambi ke nawulidde nga famire eraga omuntu ono yafa kuogerako Monica Kalonji naye waliwo abaagala okuzannya omuzannyo guno okugatta ifa ya Monica katambi kano kubanza endabira ddala tebikwatagana ekitegedde nga famire ya Monica erina ebibuuzo byerina okubuuza baagala ogibijjako waliwo abalina okwanukula ebibuuzo naye nga tebalina ansa zaabyo. Nebagamba naye bwe tuleetawo ekifaanagana bwe kiti oba kino bwe tukigatta ku kino ebibuuzo tubibazeewo kubanga neebuuza ani ddala oyo asobola okuta passport copy y'omuntu n'akatambi n'akatambuza nako n'akata naye nga tayinza kuvaayo kunnyonnyola ekyo passport copy yabadde na muna Uganda lwaki olowooza tolaba vidiyo yonna ekakasa nti omulambo tuli nagwo. Dala kituufu omuntu kozi omuwala oyo bw'otunuulira embeera gy'abadde asireyingamu e Dubai oba Abu Dhabi otunuulira n'okakasiza ddala nti toyinza kusireyinga mawanga g'Abarabu ng'oli wekka naddala abaana b'e Dubai namwe munanjulira kizibu nnyo okusanga omuna Uganda mu mawanga g'Abarabu ng'ali independent yekka okuleka ng'ali mu kiyumba. Ekitegeeza kye tukkiriza Monica yafa Kalonji Monica enfaya wabule enfaya Monica yegezebwako okubikibwa nga baleta anse nyango okitegedde bulungi okitegedde bulungi kati nkutegeera kubanga tuwebuuza ani asobola okusobolayo passport copy n'atakola ka video era n'obwango obwakukozeseddwa n'ebifaananyi n'abiddayo katambi kagudde ebifaananyi bivuddeyo passport evuddeyo bulijjo wano abantu bafa ne babanoonyako amayitire oyo yaani naye ono ebibye byavuddeyo right straight away. Njagala okulaga obubi bw'abannayuganda bannayuganda bannaffe baganda bafa baana bannambi babi nnyo n'okusinga abawarabu batya wano omwana singa aba yafudde nga kozi eri ku muwarabu oba yafiiridde mu nyumba ya muwarabu singa vidiyo zimmeka n'evidensi ezimmeka ezakavaayo kyogereko ne bw'aba mu ddwaliro oyo ngugu n'omulambo ng'ebifaana by'omulambo n'okola ki n'obiraba yafunye passport yandibadde asobola okumanya bboosi w'omwana kubuulira ono olwaleero ye yafunye passport agakamba oiko passport naye katasobola kuvaayo. Okitegedde bulungi tayinza nakugamba nti omulambo gw'omuwala ono guli mu ddwaliro bweriti ne passport yo yayanguye okugifuna n'ebifaananyi n'abifuna n'okufa n'akukakasa n'agattako n'akatambi so olabye abannayuganda mu mbeera eyo ate Dubai recently mbadde nfuna voice notes nyingi nnyo ne videos eziraga nti ba fake agent beeyongedde nnyo e Dubai kituufu e Dubai emirimu gifuuse jabbula kubanga abantu abagendedde ku visit visas bangi nnyo nga tebagendedde mu kampani ne batuuka eyo nga tebalina kyakkola boonoonye buli kimu kyonna bwo olwaleero kampani ez'e Dubai amakampani gaana gatwala abantu ebweru gaali ganegotiatinga nabo ndi bannaye abantu baffe mubawe kusala wategeeregeka naye kati olwaleero onanegotiatinga nabo otya ngaolwedde waliwo abali mu Dubai asobola n'okukola asatu omwezi okitegedde so kati mu mbeera eyo vulugu w'abannayuganda e Dubai ne banoona maketi naye ffe tubasaba abannayuganda bali e Dubai ffe tumanyi nti ono Monica mbadde mulivinga naye kyetusaba kimu mutubuulire enfaayo etegerekeke taleeta ansa nyangu wano olaba omwana afiira mu nnyumba ya muwarabu naye muwarabu bannayuganda ne bafaayo okumanya ekyamu se n'omulambo ne bagulabako lwaki afiiridde emikono gyammwe abadde alivinga nammwe eyeyagala nammwe nga mwaba mukuba n'ebifaananyi waliwo n'ebimu nga muli nabo mubadde mulivinga mu bulamu nga musula newe wamu musirise busirisi toyinza kunga nti Monica abadde ne sente zipangisa apartimenti yekka ekitegedde ezipangise Dubai yabaidde n'abaana Uganda baasuganawo oba yabadde enjaga kuba okusinziira akatambi we nakalabye ne buvidiyo obugiddeko bulaga mwana muwala ono kibyosalira omufu omusa naye
Nyinza obutaba mu kyamwe ngamba nti yabadde kugwa nsimbi. Olw'obutambi obumutambulirako ku Snapchat. Omuntu ayolesa ebbale, omuntu ayolesa obubi naabweru ng'ebifaananyi bw'obiraba. Tayinza butasamba gwa nsimbi. Ate katirabayo, toyinza kubimugereesaako nnyo. Bantu bali livinga life bwetyo naye ng'alina byakola. Nedda se. Nze nti nkubuulira. Bonna bonna abaliivinze mu vidiyo wezi. Kati kankubuulire kino. Tuyina ne problemu endala y'abanna Uganda abali e Dubai okufekinga obulamu. Abamu ne berealizinga leeti nti bannaye tubadde tuli mu kumala budde. Gw'omanyi nti omuna Uganda e Dubai asobola okulabikira masuuti buli lunaku naye nga bw'omubuuza omulimu gwakola. Kumbe bagenda mu malls zino nga bwe batagaana kwambala mu ngoye. N'ayambala essuuti. N'agezesaamu. N'ateekamu n'engatto bulungi. Bakuyita kusika eriyo. N'agamba omwana nkubaamu ku kifaananyi awo. Bw'amala kimunasula n'agenda mu kiyigo eno gye bambalira mu dressing room. Ndabo vidiyo bw'ayobeera nnyo mu biyigo. Ati bwe mu dressing room za supermarket oyinza kuwawula nti ono yabaddewa. Kubanga wabayo privacy ne kamera tekulaba. Ayingira ne munnayuganda munne nga batandika kwerikoodinga bw'ogamba nti musajja yaguze suuti. Naye nga wa bw'ava mu eyo moro ng'agenda mu ndala ng'agenda mu ndala. Olunaku n'apositinga emirundi egi ngoye za njawulo naye nga teriri wajje mu moro. Kinshiri e Dubai. Nina mukwano gwange yava e South Africa eyo. N'asooka akasiba ku Serena ennaku bbiri. Naye ya making sure yeekubisa ebifaananyi ku makya, lunch, olw'eggulo bikiwa ebityo byonna. Naye ng'ecupa emu eya wayini asobola okubisaamu mu ssaati eyo. Najjamu n'ayambala essaati endala. N'ayiwako ku giraasi eno n'akyusa akamuli. Ne mubuuza ki ky'otegeeza? Koye ebbanga lye ŋŋenda okumala e Uganda. Nina okulaga bendese South Africa. Kati era abalamu ba Zitime n'agamba essaawa eno omuntu aba alya ddina. Ateekayo ekifaananyi kya ddina. Mu ssaati endala ne ku ssowaani y'emu. Kati bannayuganda bali e Dubai bategedde. Y'embeera bw'etyo. Baagala nnyo okufeekinga obulamu okulowoozesa nti bali bulungi. Nenga abamu n'emirimu tebagirina. Ekiri e Dubai ku Baganda baffe. Olwaleero ebya Monica bisobola okuba nga bituufu nti wadde kigambibwa nti yavudde ku Bizimbe n'agwa. Naye waliwo ne bangi abagudde mu mbeera eyo nga problemu eva ku depression. Bafeekinze obulamu obudde bubayiseeko alina movasite wa myaka ebiri. Oli baamulimba mulimu. Bawalabu si be batulugunya bannayuganda e Dubai. Bwalera byeko muwalabu gwe bakwata amatayi. Ndaba baddugavu bannaffe bakwata gwe obadde otubba gwe obadde okolawo. Bannayuganda bannaabwe bennyini be babaggako obusente bwabwe ne babatulugunya mu ngeri eyo. Omuwala omulimbi atunze buli kimu yeewoze obusente bwe ng'omutwala Dubai. Atuuse Dubai nga n'omulimu gwe mwamugamba okufuna tegukola ki? Teguliiyo oba oyagala akole ki? Oluusi tasobola na kudda ali mu overstay. Bantu bangi bagenze mu nyonyole overstay yo kigambe ekyo kiwulidde nnyo. Overstay passport visa ebigwako. Ati overstay bagendera ku visit visa. Ne Uganda sebe in overstay. Ne bakugamba oluddewo nnyo wano. Wasebe wanyi. Wano abaluddewo bangi. Wabaano manywe tubayita. Investor. My pressure gye baliko mukanganga munti nva ku migration. Olabe misi. Nse wali wo muyindi gwenyinza olaba nga ali mu overstay. Nina kwasisa mateeka. Nina gwe nakyalirako mu kyalo eyo nga baga nti enva Bulaaya wakuno. Enva Bulaaya kampitewo okwo ne nkyama mu lujjalu gwe njogere emmotoka yange ne kagagaga. Njitegeere. Ate bano abali migration. Omugenyi. Mulengera mu mwanje ezigakire. Ninga mwana mukumi leze gayata zize kola. Ya jinyongela na kwa my pressure je tuli kuwano. Eh. Uganda, na Uganda overstay kutabuki. Ata wa overstay ne kuba na Uganda benyine wano. Ate chija. Oli yatina usingense, maito inza kubana kutuze kwa mirundi ebiri. Ah, so bola se bot bajita dual citizenship. Ati katika nkubuli de chini. Nkubuli de chini. Babe bedi mizaya wano. Otuuka eri n'olina musinga Uganda nti yanja yankola bino ne bino. Oluusi olina obutuuze bwawa. Sebo bagula visa awo.
Gwe yogera n'abantu abali e UK oba mu America. Bwe batuuka okusaba, balina omusente we basasulayo. Okujja okubeerako wano. Okujja okubeerako okusiko basaalibwa. Okujja okusaalibwa kubanga ne batuuze ba nsi ndala. Naye nza omu. Ne passport ogenda okulaba alina passport ya nsi ndala. Mungu atako bukwasi. Eh? Nga nze sekandya. Sebo bako dipoti. Ngo ngamba ndi mu overseas mu ttaka lya Buganda. Sebo bako dipoti nga. Eh. Bako dipoti za da. Kati cheba ne kunyinyira. Ndio overseas ye Dubai, bache sizo bulira ku bantu abali e Dubai. Era buma zanero overseas overseas so lokola bichi. Overseas chikola chitia. Overseas weti. Ndi aba bawala na abalenza bagende e Dubai. Bagendira ku visit visa. Yeah. Visit visa ya miezi kugeza kuchala. Visit visa eno visit bakuwa period ya mwezi gumu miezi 3. Miezi 2. Ushitegera. Kati buwononye minimum nejikubula mukaseera ako konna. Ebanga lyo kuchala likola chi? Ligwako. Ligwako. Nenga gwetonda tu sate banga likola chi? Ligeza efuruma. Buliru na kuluoma red Dubai ngo limo overseas. Gwe bale mitwaro 10. Kitofu. Babuze. Mitwaro 10. Gwe. O county nga munti ndi mu mwaka. No la bo musi. Omwezi ze milioni ngasa. Kati wogenda mu myaka 2. Anti chiche ngamba wali wabali mu overseas ngali myaka 3. Omusubira kukola ki? Kati wowe twala ku embassy noga banna. Ze mbadde mu overseas. Myaka 3. Awo kye kiddako. Era embassy wadde we eri mu gwanga lya UAE. Naye tekigiragira nayo kumenya mateeka. Tukiriza ndi mu overseas kwanza kyesagala simanyi obono Monica yeyesse ola overseas na yasigadde yala basitore eno singali mu overseas ya myaka 2 3 akola ati obutetta Dubai eyo giraba egira ne pardoning abantu abo ne gaba amnesty ne rangirira ku ready ndi wiki eno okubalu tulina amnesty eri abajja muno nga bali mu overseas. Abantu ne bakendera ke Dubai ekikola nnyo. Naye ekimenti eri abalina problems overseas. Naye ekikola nnyo ne bawa amnesty. Ndowooza oluvannyuma lwa myaka 2 Dubai gaba amnesty. Kitegeeza buli ali ku overseas. Tewetta. Lindirire ekirangiriro. Amnesty. Olwo amnesty ogifuna olinya buli nnyinyo nnyino otambula. Olwo bine bya overseas tebabikauntinga era balangirira nti bannange ng'olina overseas. Genda ku point weti ne weti police weti ne weti bakuwe chipapulo fulume munako ta so wachi wete kama omukwanti university echo kubiri process endala Dubai yenyine sokolo ku arrestinga ne bakwata ne bakudeporting te bakusasuza zile 10 bulira abantu che basinga okulya ku makomera mpulira waliyo ba SCO ba kanyogogo ba bakola ba ne bakusomese kulani ka SCO kali ne ba deportinga ne babazza wa na ye ku condition Etia baku jake liso batolenda Dubai follow you eh oba we bani zo kudde Dubai kudde Dubai to eleza to linyana noji 80 da Dubai mo transit osobola okugenda Dubai tova ku airport tova ku airport era boba mo transit boat osobola okuyita mo transit naye problem okuyita ku immigration nawe bakuwatira era lukatunula mu bwati mu mwarabu kamuwa Ekisi katekako n'obugawa. Omuntu okufa n'obutadda mu Dubai wasigala w'ensi nyingi nyendale. Ati kati labayo ekitta nnyo ne baganda baffe si Dubai. Problem biki bye babasuubiza ne afuta ebisuubizo. Na biki bye basuubiza abeewaabwe. Abeewaabwe. Tinerondese wano ogenza okukola. Omaze emyaka 4 nkusuubira okudda mu ngeri ey'enjawulo. Ogenda okulaba ne bannero be waleka wano nga tebalina kye bali ogenda okulaba nti nzira nti nero musange ng'ate yali ku level ndala. Omuntu n'asalawo yette. Omuntu n'asalawo yette mbula mwenzi. Ekyokubiri ntunula ntya ku bantu bange. Gwe naweereza obusente bwange ddala yankoze kino yabulidde. Gwe ntegedde oluvannyuma nti ennyumba gye yangambye azimba teriiyo. Mbonaabona gye mbonyemu. Bonyemuwa. Ye naye omuntu omutunuulira. Ati nkubuulira. Kubanga oli waba yalya ssente ezo. Osobola omugambo zisasula. Kati kankubuulira. Osobola. Omanyiti waliwo abaana nga tebettidde bweru nga bettidde wano Uganda. Naakomawo neyettira Uganda. Ngotidde. Nga oli yalya ssente ze. Nina omulongo gwe twankubirako okuziika Said Kayunga. N'omulongo munne yalya ssente ze za myaka 4. Kiyu kya Oman.
Emiaka eji? Yena. Oli ya mulimba libangubuli debi chibi chibi onabiyo na ya gendo kusangate wali olisende ya zikola munduka ya alimbula mumurunji. To inacho mugamba. Kati mama wage na nalia sende zo batata uwe zo kuchiri. Nunga neka tata nina muko lirachi. Epanga donali mazenka karu kana. Nenda kukula chidala. Abantu abu ubungo obutono bamaliriza vese. Omuntu ataina subi atamanyi nti banange there is even obulamu oba osobola okuddamu no struggling no fune sent after loss nze kyesaagala kuwulira ye muntu aweddemu esubi mbu yet kubanga you only go once naye ojja wano omuntu alidde sente zo ogezezaako okuzifuna obaziganye obulamu bwe bugagga. Kati labayo tuina ne problem mwe genda okutisa abaana baffe. Kati nga bolaba bye babadde bakola Dubai. Nti Monica buli atunuulire bifaananyi amusajja wasangu. Era noza Monica akatambiwe kafulumye. Buli omuna sorry muna Uganda yafudde. Obutambi bwonna obwazeeko okuddako. Nga kuba basoose gamba kadama avudde ku Kizimbe n'agwa. Era mu Uganda we babulira kadama kamambyo baleka mbonyabonyeza biki. Obuvidiyo bwonna obwazeeko. Abantu balekedde awo okusaasira Monica ne bagamba alabika yanywedde enjaga n'awunga Abanigeria bamukozesezza oba siyeye like video zonna zajjewo bazireka teziri bulungi. Toyinza gamba nti family kwate miliyoni asatu mumeke kusasulire gwali ebweru ngate ne sumi nabo baliririre mugwe. Ositegeera n'ekyamakulu tusaba mwenna Bannayuganda abadde baliringa n'omuwala ono. Muveyo mwogere kituufu kuba mu bifaananyi n'okusireyinga mubadde ngaaba tasobola kusireyinga yekka mubadde musulaaba mwenna mu gurupu lwaki temuvaayo kirenifayinga ku nsonga eno kiro kyaliwo mwaba asindiikiriza munnamu okumusuula wansi bw'aba yeye mukatambi oli mutuufu okitegeera kuba obutambi buno tasobola kubanga abadde yekka akatambi kano ak'okwesuula tekaina bweka machinga na kali na buno obwokulya pati. Obakitegeera. Singa abadde wonti do bamubonyabonyeza, bamusibye emiguwa, bamukoze batya. Tosobola kugamba nti omuntu yesse olwa depression ng'ate no video tulina za pati. Kitegeeza abaddeko ng'alina essanyu. Kiki mwakoze munnamwe okutuwa ansi ennyangu mbu yesse. Kuba buli lunaku tubalaba mukubagana e Dubai, ono mwegoba n'ono, mwegoba n'ono, yatubba. Ono kiki mwamukubye, mwamwaba amusindise. Ki lwaki musindise nnyo ku nsonga eno, naye nga mwagala tuteekinge kino. Batuwa ansi ennyangu. Ositegedde? Famire ya Monica erina okubuuza ebibuuzo ebizibu. Ebibuuzo ku nsonga eno. Si ansa nyangu nti omwana yabuuse ku Kizimbe ne yetta. Ne yetta. Anyway, it is the final channel. Tubadde na omukulu President Calvin Kayanja. Njongero bajjukiza nti nno program ene batuusibwako Connect Properties Uganda Limited, Jolink Restaurant and Bachireka, Biva Organic, Calvin Kayanja Immigrant Care Services, era ne Metanik Labongo, Labongo Art Village e Machindye, wamune Haji Chivumbi omusomi weddua. Gwewe na ayagala okusabirako mu ngeri enjawulo osobola okuba ennamba eyo gy'olaba wansi. President, mirimu ki gy'olina? Mirimu w'egiri, noonya abavubuka basobola okukola mu biyungu. Mu biyungu? Kyogezaako kola, onoonya abacheefu? Anedda ssebo, bayambako. Abagenda okuweereza chefu obutungulu na biki? Obutungulu, leeta ku nyaanya, leeta kino, leeta kiri. Babayita ba kitchen erepa. Ogenda kukola mu ggwanga lya kata, contract ya myaka ebiri, salary wakamu kinaana. Mukola mu nga bw'olaba Cafe Javaz, American Food Company zezo, Cafe Javaz, nga bw'olaba KFC. Nga mwaba parking erina okukola ki? Kuba se ebyo by'okufumba biberamu okusoma kuyitirivu. Bagenda kugamba, ogenda basaba buyigirize. Si kufumba, tetwagala bafumbi, twagala bayambi. Ezitegeeza omuvubuka ali eyongo, labikako. Tojabuza ate kuba ebintu by'emmere bino byetaaga okulabikako. Omulenzi passport ng'olina empya gwentuukirira. Kale, tuli Calvin Kayanja, Immigrant Care Services. Batuusizaako program eno. This is the final channel of Bingi. We out.